weewaawo kiva ku ki omuntu okuloota amanda, ntegeeza amanda gano agasigiri, amanda agafumba, okuloota amanda oba okuloota ng'ogalya oba okuloota ng'oganoonya oba okuloota ekyokero ky'amanda oba okuloota ttanuulu. Akati kensoke mmale okulubaviira ku ntono. Omwana yenna bw'aba ameketa amannyo, akati ino ddagala tuliba wano ekikolo, omwana yenna nga ameketa amannyo wano mukwebaka oba omuntu omukulu yenna, eddagala erivumula ekyo bamuteeka ekisiiriiza mu kamwa n'asula nakyo. Tugambe nti akatole k'ekisiiriiza oba eryanda oba ekisiiriiza, omwana bakimuteeka mu kamwa ne yeebaka nakyo, oba omuntu omukulu eno ddagala tuliba wadde ekikolo n'eddagala munaagaana kutwebaza. Okumeketa amannyo waliwo ekikivaamu oba kikiranga. Okumeketa amannyo kwa mirundi ebiri. Omuzimu bwe guba gukubanja gumekesa omwana amannyo oba omuntu omukulu n'omeketa amannyo, omuzimu guba gubanja. Omuzimu guyinza okuba gubanja taata mu famire oba maama, wabula omuzimu ogwo ebiseera ebisinga gusimba nnyo mu baana bano be muzadde. Oyinza okuba n'akaana ne kasula nkameketa amannyo naye nga jjajjawo yennyini yagakamekesa, osobole okutambula ozuule. Omuzimu gugubeera gubanja ggwe wennyini omukulu. Waliwo abaana abakola sayinizi eza lubaale naye ng'emyaka teginnatuuka, nga baana bato oluusi tannatuuka na kusoma, oluusi ali mu pitto. Kati ky'oba omanya buli mbeera yonna etuuka ku mwana, bakutta omwana bamulumya bamukolako ebintu eby'enjawulo, osobole okutambula ozuule kiki ekiri ku mwana ojja kugenda okusanga bagga nti omuzimu gubanja ggwe. Abaana abasinga ewaka bafuna ebibonyobonyo ne babonaabona ne balwala endwadde naye ng'obuzibu buli ku muzadde, ng'omuzadde waka ki kizibu. Omuzadde n'atambulira omwana n'amutwala mu malwaliro n'amubungesa wano nawali ne ssente ne zifa nnyo, naye ng'ebintu ebisumbuwa omwana maama yabimuleetera ddala ng'omwana asiba mu kijja, asula mu kijja, asiba mu kubonaabona, alumizibwa. Omwana akaaba endwadde ez'enjawulo naye nga maama waka ki kizibu. Omukazi yafumbirwa mu makumu ng'alina ebintu eby'okuttaanya. Oba kitammwe yawasa omukazi oyo n'abazaala naye nga kitammwe alina ebintu eby'okukola. Kati mulimu abaana abamu abakabira mu maka naye ng'obuzibu buli ku bataata ne maama nga buli ku bazadde. Omwana ameketa amannyo waka naye ng'omwana oyo talina kye yatuuse kuweebwa wadde, nga mwana muto ali mu pittu, ali mu pifo, nga talina kintu kyona kyona kimubanjibwa naye ng'obuzibu buli ku bazadde. Ngwa abazadde waka kye kizibu. Kati emizimu gimekesa abaana amannyo. Ekirala ekimekesa abaana amannyo Kabaka bulamu. Kabaka amekesa abaana amannyo kubanga gyonna mizimu, wabula ekyenjawulo nti Kabaka yessezzimu omukulu, ye mukama w'emizimu, yessezzimu omukulu. Gino mizimu oli ssezzimu. Kati bonna balina omuze gwe gumu mu mbeera eyo, naye omuze ogwo omusawo gy'olaza agwawula atya? Amanya ddi nti ono Kabaka yabanja, amanya ddi nti ono guno muzimu gwe gubanja essaawa eno gwetaaga bintu byagwo? Okitegedde? Kakati mu mbeera ez'enjawulo ebisiiriiza ekisiiriiza kyekivumula kyekivumula omwana ameketa amannyo, kyokka kibeera tekimuvumulidde ddala ebbanja oba toliggyeewo, naye nga kimutunuzaamukko ebbanga omuzogo n'agumala ne gudda oba ne guddira mu anga endala. Kitegedde? Kyebava bakugamba nti omuntu yenna ng'ali ku lubaale nga mubanja bw'ogenda omusawo nti nze kuwumuza lwalo bakusiba mpewo, tetugaanye okola emikolo gyonna n'ogikola era n'otunulamu emyezi ebiri, naye akomerawo mu ango ndala. Kati ffe kyetuva tetwejinga kuba kasita weejinga bulwadde bano batandika okubala embugayo nti embuga ya gundi yalemwa n'embuga ya gundi yalemwa. Kati y'ensonga lwaki tetulya buli kasente kazze? Njagala kukakanya ku mpewo zino zigenda kuddira mu ango ndala ate obalibwe mu baalemererwa. Kati awo kisingira ddala tukugamba lumutereza lubaale oba toyagala kutereza lubaale, genda. Okitegedde? Mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Kakati ekitundutundu ky'abantu abaloota ttanuulu. Ttanuulu bw'ogiroota etegeeza jjajjaffe Kiwanuka. Ate mu ngeri endala ttanuulu etegeeza Kabaka bulamu. Kabaka bulamu abagamba ki? Abagamba okusengeka matafaali. Matafaali otandika omusingi ttafaali ku ttafaali. Ttanuulu buli lw'oziraba obeerako Kabaka bulamu. Bulaba ttanuulu eziyidde oyo jjajjaffe Kiwanuka. Okitegedde? Lw'olaba matafaali baba kugamba kuzimba nsonga za bajjajjaabo. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Noolwekyo omukyala ono yeddira nkima.
era ng'omukyalo n'alabika yali ayagala nnyo okubeera looya bambi ne kigaana olwa lubaali olw'emigugu egimutuddeko yali ayagala asome abeere looya naye ne kigaana kale omukyalo ono yeddira nkima era nga muzzukulu wa Mugema era ng'omukyalo ono munyolo omukyalo ono munyalwanda ddala okitegedde era nga muzzukulu wa Nnyabingi era ng'omukyalo ono lubaali alina mmusamirira mu kitundu kya Kinyalwanda lubaali w'abaana aliira ku jjirikiti lubaali w'abaana abeera n'essowaani eyitibwa embeehe lubaali w'abaana lubaaliwo ggwe mukazi ggwe oba muwala ggwe oba oli luwala oba oli mweru oba oli muddugavu kyonna kye kiri kati nze ka nkunyonyola obubaka bwo lubaaliwo abeera n'ensaasi y'enkulu eyitibwa embeehe lubaaliwo musambu mukulu guyitibwa Nnyabingi aine byona samira lubaali obeere n'ebingi samira bingi omukazi akutuddeko omugagga kitegedde lubaaliwo abaana ayisibwa mu Kinyolo lubaaliwo abaana engeri gy'aludde mu Buganda alina okukwasibwa olubugo tetugaanye kuba bajjajja babasinga baziikiddwa mu mbugo ku mirembe gino okuba bajjajja be baatambula ne bajja e Buganda n'olwekyo olubugo lwe luggulira ekitundu ky'engoye omukyalo ono alina okwambaza omuzimu ng'ayambazibwa olubugo n'aweebwa ekikooyi omukyalo ono alina okuweebwa akabbo nga keerutuku nga akabba ako kalukiddwa mu buso omukyalo ono alina okubeera n'akambe akeewese ennyeno ku mumwa akakoze o akamba kakaba cwezi omukyalo ono alina okubeera n'ensimbi 9 na 9 mu kibbo ky'omuzimu omukyalo ono alina okubeeramu n'ennusu za waafu ezaagattanga amawanga agaffe bajjajjaffe ze baakolerangamu ensuuligano ennusu zo zibamu ebituli ennusu zirina kubeeramu 4 mu kibbo ky'omukyalo ono omukyalo ono alina okunaaba amata entungo obulo omukyalo ono alina okwesiga omuzigo omukyalo ono alina okunyiikirira ennyo ekyoto ky'abacwezi eky'obusa omukyalo ono alina okubeera n'enkoni okitegedde enkoni nga yanzo mukazi gwe lubaaliwo azimba ennyumba nga yassubi eriva wansi paka waggulu mukazi gwe lubaaliwo bw'oba onoomuyita ngo n'omukowola okujja ku mitobo okwaza lubaali olina okuba nga lubaali yalamulira mu kikaali ekikaali lubaali oba mutuuza mu bendobendo ly'embuga okusobola okumuyita nga lirimu ejjirikiti okitegedde kubanga we mufumba ekijuluko mulina okugabulira bajjajjammwe era kwe balina okubandulira n'olwekyo mukazi gwe onkoloza n'okunkoloza oba oli muuki omukazi ono oba ali muuki ankoloza n'okunkoloza omukazi ono yeddira enkima n'endoza si mukazi alabika muwala okusinziira ku ddoboozi lye alabika muwala muto alabika ali myaka nga 20 kale nankoloza n'olwekyo nga bwonkoloza sijja kuvaako wadde onkoloza ng'oyagala okungo banneme kuvuunulira bubaka bwo naye sijja kuvaako kankwesibirire kankwesibeko kabaane ku ndongo okutuuka ng'otegedde by'olina okutegeera okitegedde n'olwekyo bw'oba olina obulimu bw'okola bw'oba olina byonna by'otuukiriza oba oli mumaka oba oli wa mwami oba tofumbirwangako oba oli mu baana mukazi gwe obudde bwo bwakya kubanga mukazi gwe okusinziira ku kirooto ky'onjagala tukyetegereze ffenna bawuliriza tukiwulirize bulungi nnyo mukazi ono agamba nti yaloose ng'ali waka naye ng'atambula anoonya amanda gano agafumba agasigiri mukazi gw'ogambye ne nnoonya amanda ekyavuddemu ndowooza n'ogasanga kati otandika okugalunda nga gw'ogalya era obuuzizza ekirooto obuuzizza ekibuuzo kiva ku ki omuntu okubeerawo ng'ayagala nnyo okulya amanda nga ne bw'aba tannalya mmere oba emmere ne bw'ebeerawo ayagala asooka alye ku manda kakati mukazi gwe fasiti ebikubanja bya mirundi ebiri olina omuzimu nga gwasamiranga mukazi gwe oli wa bibugo kino kintu kyogera na mukama nga saagala batuwulire era njagala otege okutunga okussa ku mumwa gwange kubanga abalala tebatuwulira bino byakyama mukazi gwe oli wa bibugo mukazi gwe ogenda kusamira oba mukazi ensi mukazi alabika muwala gwe wadde ng'okyalina amalala ensi egenda kukunya ensi egenda kukubeerera nfunda mukazi gwe buli kimu kijja kufundira emikwano gife buli kimu n'amaka gagaane mukazi gwe okusinza ku kirooto kino eky'amanda amanda ga bulabe amanda gava mu muliro bwe gamala okuwola ne gayingira langi eya bulaaka lubaaliwo akira mu bwa kiwanuka era nga kiwanuka ye musirikale omukulu mukazi gwe kiwanuka akubanja kyokka kiwanuka ye ssemuliro ssemanda omukambwe omuzibu kyewanula
Seguru ligamba semanda senyondo senjuba owulira amannya ag'obulabe gyekiwanuka gwe musambu omukulu ogutudde mu kitundutundu ky'obusirikale ogukutudde ku mutwe ogulina okkuba nnyo okulabika ng'ensonga za mukama wo kabaka ozittaanya amanda g'oloota ng'oganuunya era n'ogalya era nga tolya mmere nga tumaze kulya ku manda mukazi gwe olina olubabu mu nsonga zo olina olubabu mu lugendo lwo olina olubabu mu nsi eno bw'oliba tutegedde lubaale ebiseera byo bijja eby'okukaba n'okubonaabona okukaba kayirigombe nga tolina ayamba nga ne bw'okola emisambo tekikyakuwulira nga ne bw'onoonya emirimu tukyagiraba oba nga kati okola oyambisa akakisa ako naye ofune essaalira okulabika nti obaako ebintu by'otereeza mukazi gwe eryanda liva mu muliro eryanda zisooka kuba nku ne baziteeka mu muliro omuliro ne gubengeya ate bwe libola ne lifuuka lya bulaaka liryanda lyonoonya okulya teebereza ekirooto kyo tulye ku buliri wekawo erowoozo ogambeke nezuule nga nkyali muto nga nkyayina endasi nkyasobola leebuleebu nkyasobola obutiti kubanga anoonya lubaale oyo obeera ku butiti kabaka akulumu oyo lubaale si mikolo takolwako mikolo oyo lubaale wakwebakirira wakunoonyerezaaku oyo lubaale wakuwa bulabuwabuzi si wakulagula okitegedde n'olwekyo kiwanuka akubanja era nga kiwanuka yakulembedde ng'omusirikale omukulu era ng'ayita n'ekitutundu ekyabasirikale ekyamayembe abamu nno bagayita mayambi ekitali kikyamu naye ng'erinnya ly'ejjembe okuva olubereberye ne gye buli eno ne gye bulijja erinnya amayembe gayitibwa mayembe okitegedde mayembe abagayita mayambi si kikyamu kubanga bw'osamira lubaale abazze kkuyamba gatuyamba ne gatulwanirira naye abasinga ata erinnya ejjembe baliziza ku bbali buli lwe bawoza bagamba amayambi pumbaavu tetuganye mayambi naye lwaki mulifuula erinnya temujweteka nga bitaali mu nnono kubiteekawo kati mwogere amannya agaaliwo ge galibeerawo tegalikyuka okitegedde era amayembe tegasobola kujja ne gagamba nti nze jjambi nzize fe tuli mayambi tuzze abalya emmere mwegeziwaza mbu amayambi kituufu mayambi lwaki mugafuula amannya lwaki mugasomesa abantu bakwate nti erinnya liyitibwa mayambi mayembe mwegeziwaza obali bawulikika bubi erinnya mwesonyiwe lubaale muleke kumusamira pumbaavu mayembe jembe tekirisiimuuka mulekeraawo okukyusa ennono okitegedde mulekeraawo okukyusa ennono n'olwekyo omukazi wattu gwe yeddira enkima muzukulu wa Mugema era nga mukazi gw'oli mukyala munyolo wava bweru wa Buganda amanda manya ky'oloota manda gava mu muliro ne lifuuka lya bulaaka nga liwoze bulaaka otambulira mu kkala ya bulaaka buli ky'okwatako engalo kya bulaaka wetooloddwa kizikiza ne bw'oli obuli emmere terimu mugaso n'emirimu gy'okola tegirimu mugaso n'abaana b'ozaala bulaaka okitegedde be bano abakazi abazaala abaana abaana enkya ne balomba mu nsi muno abaana enkya ne bakaaba enda nkolimire maama mukolimire maama ayina ekibonyoobonyo ayina omusango gw'abeekika waliwo emigugu egitattaanyizibwa maama yagituddemu luno olukazi olweddira enkima lunannyini bubaka buno lulina okwebeereramu enkya lugenda kuzaala abaana babonaabonere ku nguudo abaana batandika okusiba nga balansi nga bayaaye bavuga bigaali ku kyalo abaana bangi jjo bakaaba naye ng'obuzibu buli ku maama maama yagaana okubaako by'akola omukazi ono anoonya manda gokka mu bulamu bwe mu kkubo lyere obulamu bwe anoonya manda ayina okunoonya kabaka bulamu lyekkubo bw'ali batamunoonyeza ekkubo lyagenda okutambuliramu ligenda kuba lya kizikiza nga buli kyalowoozaako kizikiza by'ayogera kizikiza bulaak anoonya manda era bw'agafunye n'atandika okugalya gamuwoomera nnyo nga tanaba kulya mmere ayina kusooka kulya manda abuuza kitegeeza ki olulimi lwo lulya kiddugavu ebirowoozo byo birya kiddugavu omumwa gwe guvamu buli kimu omumwa gwe gukuyamba okufuna emirimu mu nsi muno okubeera omuganzi n'okwogera omwami bulungi n'eddoboozi ery'eggoowo ojja kutuuka ng'okufuna abalenzi abakwagala naye nga buli mulenzi awulira oyogera ng'omuyiisa awulira oyogera ng'abasajja olulimi lwo nga lukyamu ebirowoozo bikyamu obwongo bukyamu by'olowoozako bikyamu byoyagala okukola bikyamu buli kimu kyonna bulaaka kabaka akubanja mukazi gwefuna essalira ng'okyali muto towaliriza kukola ebirungi ojja kubisanga bw'otaalumye bulamu busooka n'olwooza nti oli mukukola nnyo sente zonna bwe zirikufaako bwezityo bwefuffululo tubalabye tetuli mu kukolimira wabula twogera ebyo bye tumanyi experience
banga de tumaze nga tulaba abantu debo no walirizo otyo kole senate ziri wera toliyezi mbebe vyo yagala tuja kutukiriza biroto vyo okuja konga mkubo lyo nembula mubo jemu amanda mubiroto mbuta labika mbwe mbu ya gorota ngono nyamanda iranga vokafuno ugaria mubuli uo mbogu ntunga toli mchiroto erama ndaga kuomera nyo mukazi guwe wereremu kabaka kwamba dene kabaka kwamba lide mchitundu cha chizikiza black oinzo kubanga mukazi guwe mweru olikabona ngorimbona olimbo sera ne yeyo lanje kulimba yeyo lanje yeyo kunsi obutalabika otambulira mu black nolecho kansubidenti otegede bulungi obaka buno muzukuru wa mugemu mucharo wenchima yeragala okubera roho ya nebimulema olwama banja garu bali bono batewebeledde mu nimirimo gyo kola jijja kukolema fune salira mukazi gwo sale wono nyeru bali ngo chali mwana muto ebisira bibyo bulamu bwo ngo okuze myaka jingide myaka 5 na musambu olimu kubona bona nokusasulira nga marwaliro kasubidenti otegede bulungi we wawo yenze omulangira jjoko munabuddu.